kubanga mugubiri nze sali na safe ndine Edgar Wickif sali abarose constructions grot musanvu munana munana chena munya nsamwe muchenda mtano kwe kubagira kuya makombi okuzimba kakati walwo musajja mukuru akwatiddwa bitundu bya nansana ono ngagufude mugano okubanga akunganya abaana n'abali amwensimbi okuva mu bazungu awamba abaana n'abali amwensimbi okuva mu bazungu nga bwatyo aine engeri gyakikwasaganyamu omanyi okay kansoke kugambe kino omukulu ono yetwaha katende myaka 3 mwena abadde nansana eyo nga gyagenda masu n'okubanga akolera ejije nakunganya abaana okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo nasobola okubanga abeera nabo ne yeefuula abalabirira okukakkana nga ate mpozi abakozeemu bibye birala olwo n'abafunamu ensimbi okuva mu bazungu waliwo enkola ey'abantu ba mirundi ebiri waliwo abantu abafuna ensimbi mu bazungu nga baziyita mu kubanga ate mpozi batunda abaana bano ne babaggyamu ebitundu by'omubiri ebimu ebiramu ne babiteeka mu baana beetaavu naddala eri mu buzungu abantu betavu bansigo abantu betavu ba mitima abantu betavu mu bintu ebyenjawulo kakati bana abana ebabeerano nga bayina ebintu binonga biramu baba twala mawanga ago ne babibakuulamu bayina ne babibalongosaamu olwo ne babiteeka mu bantu bali ababa ine ebirwadde oluusi ne bakyusa oli ekirwadde ne bakiteeka mu ono ate ekiramu ne bakiteeka mu oli awo oba oluusi olwo ne bamutira ddala olw'ensonga nti oluusi ebintu ebimu ate byali bifunnyo nga talina replacement leba fira ddala naye oli abafunye kyagala era abafunamu sente nyingi nnyo era mbadde mujamuya program z'abantu abatwala ebitundu by'abantu oba abatunda ebitundu by'abantu nti n'abamu abatwala abantu ebweru bakozesa advantages ne batwala abantu eyo ewatamanyiddwa ne balongosa mu parts zombi ezimu ate mpozi ne baziwa ne bazitunda mu bantu beeyo kakati nno na wano abantu bangi nnyo naddala abo abeefuula nti bakuŋŋaanya abaana ne babalabirira babakolamu embeera eyo babakolamu omusimbi ogwo ngaba tunde bwero gwanga ne bajja mpati ate mpozi ne bazitunda mu bantu abeetaavu baazo waliwo n'enkola endala nti omuntu ono oluusi yeefuula nti alabirira abaana bano era ng'oluusi ajja n'ensimbi ku bazadde baabwe nti nze ndabirira abaana ekifo kye kino ne kino ne kino n'aleeta obuusa abantu abo wabula ng'abakuŋŋaanyizaako buyambi okuva mu bitongole ebyenjawulo okuva mu bazungu naye ng'oluusi ate ne saavisi ez'abawasi zaalibadde zigwanidde oli n'abeera katugambe ne linga charity organization n'abeera nga ne foundation naye nga afunirako nsimbi kuva mu bitongole oluusi ebigayi by'obuyambi oluusi abazungu ng'abakuba ebifaananyi n'abakwata mu videos kuganga abasabirako obuyambi kubaweerera kubasuza kubaliisa kakali n'abo weebali naye nno baabo kale kale naye ate bali abo bakozesa okuba nga te batunda ebitundu byabwe ate munaye abo babi nnyo newankubadde n'abano si balungi kubanga services babawa okusinza ate ku bye bawa nebye bafunamu si ze balina okuba nga bafuna kakati ono omukulu ye yakwatiddwa era nga ajja abaana okuva mu bitundu eby'enjawulo liro lira nebbi eregu agage era okusinziira kwakulira ensonga z'abaana wano muwali munaasana omukyalo oyo Monica Mirembe bwati abaana bano bamukwasizza babamukwasizza basobola okubanga ate mpozi bagenda maaso n'okubanga banoonyereza ku nsonga eno n'omukulu ono asobola okubanga ate mpozi ayongera okubanga abitebya naye nga kyekyo kye nsobodde okubanga ate mpozi mbawa mwegendereze nnyo abaana bamwe wango no bamusanze n'abaana abasoba mu 30 abaana abasoba mu 30 ngagenda maaso n'okubanga ayina ekifo ky'abakuumiramu kakati mu mbeera eyo musabire nnyo abaana bamwe kubanga bano abaana bemulaba oluusi abakuŋŋaanira ku nguudo babajja eyo oluusi oli n'amutwala n'amukuumira eyo nga kato kakati wekakulaakulamu n'afunamu kyeyeetaaga kaba tekaliiko mayitiri nga akatwala katunda bintu bwe bityo sa kati bannaye tubeere begendereza nnyo n'abaana baffe tubeere begendereza nnyo n'abantu betukuumisa abaana n'abaana gye basomera abamu naddala banne mwegendereze nnyo abaana bemutwala ku bursaries basomera bwereere basomera bwereere bino biyinza okuba byebimu ku ebyo ebyotobeka bino nja kujja mbasunsira bursaries mujja kweta mwa bursaries.